Byonna mukulembeze Katonda. Nze Brigadier General, naye Mukama yampitanga bwendi. Era bino zibeerenga omupiira gwe mubadde muzannya gwe bayita Arsenal, Man U n'ebirala. Bwe bakusinga kaakano, kkiriza olinde ekisanja ekiddako. Kaakati mwenna tuli ba Wakiso, tuli ba Uganda, tuli ba Busiro North. Saagala kuwulira akwata munne mu bulago. Ku security awo wendi bwe nakwatako ku security wendi mubalaba ab'ebibombola lwakuba nze sibyambadde, kubanga waliwo bye sijja kukola nga ndi mu bibombola, naye nkyagalimu nnyo, nkyaweereza, njagala emirembe era mugigoberere. Teri Munnayuganda yenna mu disitulikiti RDC yabakula ebyokwerinda nga nze chairman wa security. Tewali muntu yenna agenda kutiisatiisa Munnayuganda, era tugenda bakuuma, era twabakuumye mu kalulu, ate n'obulwa obusigadde tugenda bakuuma. Security weeri okulaba nga mweyagala mirembe President Museveni yaleeta. Agambe nti mutabani w'omuwadde Masulita agambye leero tewali kwekwasakwasa, baagala kubakolera makubo na nguudo n'amazzi. Tukoye okubeera mu mbeera embi nga gavumenti eno ffe twagireeta mu buyinza, era tubadde basaale okuggyawo ensobi gye twakola. Kati tukomyewo era mutegeezezza maama, nzikiriza nkuddiremu. Mbadde bano mbagambye nti mugambye ku kyabbasa nti amaaso gaffe gamutunuulidde mu kulonda kabineeti, era nenteekako n'ekirala era kye mugambye tutunulire n'okulaba bajeti ya Uganda, ekitundu kino egenda kiwa sente zenkanawa. Ebyo bye nkusaba omukulu bimugambe nti embeera nnungi, naye kati kye twagala kutukolera sente za PDM nazo azongereko. Tosobola kuddira omuluka ogulina abantu 2000 n'oyambuka mambuka ng'emiruka girina abantu nkumi ssatu oba 700 ne bafuna sente ze zimu, obwo tebubeera bwenkanya. Bwe tuba twagala okuggya abantu baffe mu bwavu, katubuulire pulezidenti ebiruma abantu. Emyaka 5 temuli bw'anaatukolera ebyo 2031 nga bw'akomawo tugenda kwera bwezi. Essaawa eno obudde bw'obululu n'okudduka eno n'eri bugenda kukoma omwezi ogwokubiri. Ffenna tugende twekalakaasize mu nnimiro. Bwe tunaaba tetulina kyakulya, byonna bye twagala okukola tebijja kusoboka. Ne bw'onookola essente ennyingi ennyo naye nga tewali kyakulya, zonna ate zijja kuggwera mu kulya. N'olwekyo neewuunya okulaba nga amatooke gava Mbarara nga gajja wano, nga naye luli amatooke gaali gava wano nga gagenda e Mbarara. Kaakano bassebo ne bannyabo, njagala tuddeyo we twava. Olwekyo eno koozi gye tubaddeko si ya kuwangula buwanguzi, naye yakunula constituency yaffe eno. Era mbadde mbabuulira nti mu disitulikiti gye nkulembera nga NRM chairman wa Wakiso district, ffe tusinga okubeera emabega, era mbakakasa omulimu gwe tugenda okukola nga bwe bagambye tutusimbudde gwakola constituency yaffe eno nayo esuumukako erabikeko ku maapu ya Wakiso ne mu ggwanga lyonna. Kyenva njagala okubasaba, mwannonze, njagala kubasaba leero tukolere wamu, buli muntu mu kitundu kyo tukolere wamu. Tugenda kukola ki? Tugenda kusobola ku byenjigiriza. Njagala kulaba nga budget ne work plan z'amagombolola gaffe gonna zitunulamu nabe bye bagenda okukola emyaka gino 5. Saagala kulaba basomesa nga tebali mu masomero. Saagala kulaba myaka 5 nga tebazimbye classroom block. Saagala kulaba myaka 5 nga tewaliwo nnyumba ya musomesa ate nga bakuŋŋaanya ssente mu magombola gaffe. Saagala kulaba mwana nga bamugoba. nga bamugoba olw'okuba tewali mmere. Tujja kulaba abaana baffe basigala mu masomero, kubanga omusingi gw'ebyenjigiriza gwe gugenda okufuula abaana baffe baganda baffe ki kye tulina okutusinga. N'olwekyo awo tujja kuzanyirawo, era nja kulaba waka pulaani z'amagombolola ne bajeti zaabwe, ndabe ki kye bateeka mu byobulamu. Mayanja asomesezza abasawo myaka 30, tewali kye zitamanyi. Njagala kulaba waka pulaani zaabwe, ndabe bwe batagula kitanda ky'abateritwali nga temuli kitanda, nga bakyala bazaalira ku ttaka, kubanga bakuŋŋaanya ssente buli ki. Njagala kulaba ng'abasawo bakola ki, babeerawo kubanga basasulwa. Njagala kulaba ng'eddagala likola ki, libeerayo, kubanga eddagala lijja buli mwezi. Era pulezidenti namusaba nti eddagala lijja buli mwezi nerigwawo mangu. Tujja kulondoola okulaba nga lyeyongera okujja, kubanga bwe tubeera abalamu tujja kusobola okuweereza abantu baffe, bwe tubeera abawalamu tujja kusobola okukola tugaggawale mu maka gaffe. Nokyo ebyobulamu ngenda bitunuulira. Ebyenkulaakulana, ntambudde buli kyalo nga kinnuma okulaba ng'ebyalo byaffe bingi tebirina masannyalaze, ate nga amasannyalaze yakizo nnyo mu nkola y'emirimu. Ffenna twagala okugaggawala, nokyo ngenda kulwana okulaba nga buli muluka, buli kyalo kifuna amasannyalaze, kubanga ogwo omulimu gwange ng'omubaka. Era sigenda kulwana nzekka, mpulira mukuba enduulu, ngenda kulwana nani? Ngenda kulwana nammwe, kubanga mwe mugenda okuntuma. Era bwe nzija njagala mikono kufuna amasannyalaze, njagala mubeerewo, kubanga guno omulimu tugenda kukola ffenna. N'olwekyo ojja kubebaza nti mukkiriza n'okujja. Njagala kulaba ng'abaana baffe bafuna ebyobukugu okuyita mu skilling. Mbadde nga mbabuulira nti bwe nagenda nga chairman wa Kiso, lwe nategeera nti skilling center eya Kampala, Wakiso, Mukono, Mpigi eri Kayunga, era abaana badde bagendanga e Kayunga nga basoma, ate nga bamala okusoma babawa n'entandikwa, naye temwali mwana wa Busiro North. So ngenda kulwana okulaba ng'abaana baffe nabo bagenda ne bakola ki, kubanga bafuna entandikwa batandika emirimu wano. Naye okusingira ddala twagala kulaba nga Wakiso efuna skilling center yaayo, kubanga bw'ofuna obukugu osobola okutandika omulimu, bw'otandika omulimu osobola okugoba obwavu mu maka go. Ekyo nkyogera kubanga Mayanja sikolerako muntu yenna. Kireza nawe wali wano okola ki, okisobola. Twetaaga mbeera nnungi, embeera ennungi nga tulina amazzi, tulina enguudo nga nnungi, nga tulina amasannyalaze, nga tulina ebyobulamu nga birungi, nga n'ebyenjigiriza ki. Sijja kwogera bingi kubanga batugambye, General Ssegamwenge yagambye yali luli kasiki. Njagala okwebaza abali mu kasiki nga mmaze okukola nomination, kati mbategeeza kuno kwanjula, ate embaga ejja nayo. Muwadde Pulezidenti Museveni akalulu, abantu ba Busiro North. Muwadde Honorable Mayanja Babyface akalulu. Kakati tweyama ne General Ssegamwenge, nze ne General Ssegamwenge ne ba RDCs tweyama kino nga tukolagana ne Honorable Mayanja Moses. PDM egenda kulaba buli muntu kati ng'afuna ssente nga tewaliwo obukwakulizo buli. Ekimala ekikola ki? Kati twesitukidde ne Honorable Mayanja, omugole waffe omu bw'ati, tulabe nga ku kyalo tubasanga ku kyalo, tulabe afuna PDM wa ku kyalo. Babadde babafera nnyo, ng'osanga omukulembeze afunye, mulamu we afunye, muganda we afunye, ne ssenga we n'afuna. Mwe Bannayuganda abakubira pulezidenti akalulu nga temukola ki? Kakati nga tuli wamu ne Honorable Mayanja tujja kyalo ku kyalo okulaba afuna PDM waawa. Okwongeramu abasomesa tebaddamu kugoba baana bammwe nga bagamba nti banona fiizi. Era bonna basome, basebo ne bannyabo bonna basome ya bwereere. Pulezidenti agenda bongera abasomesa, tebaddamu kugoba baana baffe. Ate teyakomyawo, Pulezidenti mu malwaliro gonna agenda kuzimbira abasawo kye tuyita staff quarters we basula. Basebo ne bannyabo, Pulezidenti yakomyawo n'agamba nti bakadde baffe bannaddiini nabo abateereddewo ensawo bagendamu akasente ak'okwekulaakulanya. Nti nno biwedde, bwe naasanga ng'oziridde nange nja kukola nga Katikkiro, nja kunyoola omukono. PDM mukama waffe agambye okugyongeramu era mwamuwulidde lunye ng'agenda kutwongeza ssente, naye kye tulina okukola kwe kweteekateeka. Weeteeseteese otya ng'ozifunye? Basebo ne banyabo, PDM ze tufuna si za kwesanyusaamu, zino baziyita revolving fund, zijja kwetoloola ate zidde n'abalala bazifune. Kati gwazifunye kola nnyo okulabika nti n'ofunamu ate ozizeeyo n'abalala bafune. So n'olwekyo basebo ne banyabo, awo nja kubeera bwe naakyukamu katono, togamba nti ati ate omusumba yanyoola abantu tasaasira. Agamba gambye Bayibuli egamba mu Tito 3 tibajjukizenga okukola ki bani abamanyiwo, obajjukizanga okutya abafuga. N'olwekyo bwe mbeera mu kiti ekyo mba nzize mu kiti kya bufuzi n'okutuukiriza ebyo ebyantumibwa. Neewuunya okuba ebbanga lino lyonna abannabusiro tukyali mutwalwana. Bannange nze nkyalwana, kati nkutte ne Bayibuli nayo nwana, ne Sitaani alina okumpulira nga bwe nakuba gonyi. N'olwekyo kaakati tulwane tugobe kye bayita obwavu. Obwavu basebo ne bannyabo bwe bugenda otumalawo. Nze ndabye akalulu kano Mukulu Mayanja ne Honorable Shaka, abantu baffe bakyalowooleza mu buweebwa. Banayi, Bayibuli eŋŋamba nti awa afuna omukisa okusinga oyo atoola. Era abazungu kyemuva mulaba bo baatwala ekirabo ekyo babeere ba donor. Kakano nze njagala okubeera donor wa Mukama okusinga okuweebwa. Kakati mulekerawo okusabiriza ennyo bano abalondo abaagala okubavuga, kubanga bwe munaabaggyako ssente bwe banayingira mu ntebe, kitegeeza bajja kwesasula, mujja kuba temulina kye mubabanja. Bino byogera olw'okuba ndi mwana muzaale wa wano. Maama, okubagamba ekintu kino, Busiro North buli omu ateeketeeke ky'anaatunda mu myaka 5 egijja. Nze mbadde nyina omwana wa capati, namufuna musoga wange amanyi okukola capati bulungi, naye kyembadde nkola kyekino: we mukuŋŋaana wensindika epikipiki za capati nga 20,000 gigwawo olunaku lumu, nze nenendebeka. Olembesa eki ekyo nkivuddeko. Basebo ne banyabo, nze nkulira Operation Wealth Appreciation mu Wakiso District. Tujaganye tukole byonna. His Excellency President akoze okulaba nga akolera mu Bayibuli, atukwasisa ebyokulunda n'atukwasa ebyobulimi, kubanga omuntu eyasooka okutondebwa yateekebwa mu lusuku, naye mu lusuku nga mulimu buli kintu kyonna. Kyeyasalawo n'atuwa amagezi, amagezi nga ge tugenda okukozesa okuzuula ekyobugagga ekyateekebwa mu lusuku. Buli ali wano wenna olina ekyobugagga ekiri mu lusuku ky'osaanye okukozesa obwongo bwo okunoonya ekyobugagga ekyo. Teri kyabugagga kiri ku sowaani, ekyobugagga kikusike oba kikekweddwa ky'olina okujja wansi. Aye yali asimye ku gold, teri gold ali waggulu, zaabu ali wansi. Kaakano byonna tusanyuke, naye waliwo Honorable Mayanja. nga tannagenda mu gavumenti. Kulembera disitulikiti yonna, ssebo, ne minisitule twagala ogifune, tetwagala okoma ebukomi awo, kubanga obukozi tukkiriza nti bujja kusinziira eyo, era Bannamasuliita, Bannabusiro tuganyulwe.